Weewaawo ate tubakulisayo mu kayimba ako ndowooza kabatambulidde bulungi. Mu mbeera gye tutambuliddemu olunaku olwaleero nagibategeezezza. Tutunuulidde abaana naddala abaliko obulemu we kituuka ekyokubafaako abazadde bangi mwesuulyeyo gwe naggamba gwe n'ogamba nze omwana wange namuzaala iwa malusu namuzaala omwana atawulira talaba tayogera n'ogamba nedda ono si wange banduga nze kamusulewo oba kamuleke wonna wensobodde naye sigenda kukola ki kumulabirira wabula kutwasinzidde ne tukuleetera omukyalo ono ali nange tugamba nedda munnange jangu nnyonnyola ensi ebintu bino bitambula bitya n'agezaako kutulaga oba kugamba agezaako kutulaga simply because ye nga ye maama w'omu kwaba abaana ayina omwana ate ng'omwana oyo wetwogerera tawulira era talaba omwana oyo fonna wakolanga ani mu ggwanga? Enrica is an ambassador for children with disabilities under Malengo Foundation. Okay. Yeah, she's a former Little Miss Uganda pageant queen for 2017-2018. Wow. Maybe you're not biri ku Enrica. Biri ku Enrica, and she's a nominee for the UN Girl Child Award year 2019. And she has won also a Girl 50-50 award and the Outstanding Little Queen of 2017. Wewa agatiibwa tugawulidde awo gonna gali ku mwana omu Enrica wabula nje atuddeyo ate gye twakomidde twakomyawo omwana bamututte mu ssomero atandise okusoma embeera etandise mugiraba ekirungi watugambye nti mwami Mujumbi yali afaayo emukwasaganyiriza wamu nga abazadde ekintu mukola ki mukitwalaganya wakati kati awo otandise okuyiga ennimi olulimi lwakutwalira ebbanga ky'okukwasa kati olulimi siga it's a continuous process. Kyeyongera maaso omwana buli weyongera okukula nga n'ebigambo oba class because yeyongeramu okugendamu n'ebigambo bigenda byeyongera kati wano omwana bw'aba atandika bakusomesaako engeri gy'asabamu emmere engeri emmere bagiyita batya n'engeri gy'obalamu kuva emu ku 10 nga bakusomesa gwe bakusomesa kubanga omwana ajja kujja ewaka ne homework we tuba tulamusa mu lulimi olwa sign language olwo ennamusebeera etya balamusa batya ngerezaamu engeri gye balamusa kati ebiseera ebisinga tukola good morning okuba mu ngalo good then nokola ka good morning nokola ene mabega kati the same applies to the afternoon ebiseera ebisinga tuba tutunulira ku njuba wetambula kati bwe tugenda mu good afternoon tuba tukikola bwe tuti ne tugitunuza kubanga eri mu makati awo eba good afternoon kati bw'oteekako kano kiba kitegeeza enjuba good evening egwa egolooba weewaawo then good night tukateekako bwe kati netwebakawo ate nze ndundabikidde okwanguwa okuyiga era kwengendere ntinda ngenda kwanguwa tokukwasamu eyo embeera olwo omwana waffe atandise okukula atambudde mu bibiina ebyenjawulo agenderera ensoma yaabwe kati nkimanyo girina idea ensoma basomanga bano abalala oba bo balina engeri gye babasomesaamu basoma mu kilasi yaabwe buli kimu kyonna kibeera kya sayini naye bakola silabasi yemu n'abaana abasigadde era nekibanga ensoma ye kati fonnaawe eri etya ensoma ye sijja gamba oba mbi oba nnungi naye eri awo mu makati olw'ensonga eri average olw'ensonga mu sign language bw'oba otunuulidde mu business mulimu shorthand kati buli kintu kyonna bo kye bakola mu sign language kiri short bwe mba nkugamba I'm going to town sijja kusayininga I'm going to town but bagamba me go town kati jukira kati omwana oyo okuzza oluzungu luli olwa I'm going to town kibeera very difficult very hard agereza kuye nti me going kuba kugenda then town nekisembayo kati ebyo mu makati ebyo bibeera babijjemu batwala only the main points simanyi ngenda kwongera okunoonyereza oba UNEB erina engeri gye bagiramu ko kubanga ndabira ddala ngaliwo kubanga kati ekyo ekintu kye tusaba UNEB n'ensaba kakati UNEB ekyaganyo kitukolera mbu bwe baba makinga ebibuuzo by'abaana baffe babimakinge mu njogera yaabwe bweti
naye ate yo UNEB ekyatumakinga ng'abalala bali bonna basigaddewo. Ngenda kwongera ekintu ekyo kinoonyerezaako tulabe kubanga kintu kyamaanyi nnyo nnyini ddala kuba abantu bano balina okuba nga balina we babanyigiramu. Kati bo bagamba tujja bongeramu eddakiika 3 papa babadde lwa ssaawa 2. Eddakiika 3 tekirina kye kitegeeza. Because already we luba luzungu omwana obalonda omusudde. Oba omusudde. Flood. Kale nga tukyali mu buufu obwennyini bwe bumu omwana oyo atandika atya okusipotingibwa okulabibwa ensi okumumanya. Nze Enrica namutunuulirako nga bwe yali nga akula engeri yali tayogera nga bwe wajja bwe muteekako TV ng'amanyi channels eziriko ebintu by'emisono. Red carpet ebyo bwe biti nga byayagala okusingira ddala okulaba. Kati era programu ezo bwe zajjanga nga bw'akwata remote ng'agituulira. Kati nga tulabira ddala mbu tayagala tumuggyeko remote kubanga kyayagala okulaba kyekyo ng'agikweka. Bw'amala mulaba remote ng'erabika. Nammwe temumunyiiza. Nga naffe tetumunyiiza. Olwo omukwano gwali gutya ogwali wakati we oba oguliwo wakati we ne muganda we mukulu we? Kati abaana bange bonna balina space mpanvu. Wenjogerera mukulu we alina emyaka 15 ali mu senior 4. 15 senior 4. 15 senior 4. Abaana ate ensoma ng'ekyuse. Ffe twamalanga P7 nga tulina 14. Kati ono ali 11 ono bwe yabeereranga wano ewaka oli yali asoma mu Gwanya Preparatory School Kabojja ng'ali mu Kisulo. Kati naye nga omukwano bwe bajja ewaka babondenga ate nga omuvubuka amanyi ne sign language nga bacoordinatinga ne muganda we. Ekyo kirungi yamwagala nga muganda we tebiri mu kusosola nti oba no tawulira weewaawo. Olwo lubadde okyatunnyonnyola njagala nnyo okumanya ensi emumanya etya. Kati bwe nalaba ekyo nalina omukyala gwe twali twasoma naye esatitu nga yafuuka moddo mu United States of America. Kati mugamba Doreen omwana wange ali bwati ne bwati. Kati Doreen nze simanya mbu naye yazaala omwana we omulenzi asooka naye yafuna obuzibu obwo. I see. Kati Doreen yangamba omwana oyo mutwale mu International School of Modeling liriwa Kampala. Ne mubuuza essomero liriddawa. Mubalinayo kids section gwekuba namba ng'agikuwa n'agimpa. Kati bw'agimpa nga ngikubako nga bandagirira li Wandeke ya Kwam Towers opposite Makerere Gate. Ndaba waawo. Kati nga bwe mbatwa nga nsooka mbakubira essimu bangamba omwana wange ayagala kyonna kino naye tawulira tayogera. Naye ebintu byonna ebya kilaasi bwe mba mwetaaga nze nja kubaawo okumuinterpretingira okukola ki nga weewaayo n'ogamba kyonna ekikwata ku mwana kati ogwo gwali mu 2016. Kati 2017 nga wajja omukyala bamuyita Trish Muhendo ng'alina idea egamba naye bakolera abaana abantu abakulu Miss Uganda pageants nange kanteekeyo eki ey'abato. Trish Muhendo atuwa platform ngamba kati nze wange anaakompitinga atya ne bali anaavuganya atya ne bali ngamba ffe ne sente eziyingiramu tujja zisasula naye twetaaga omwana oyo akole ki abeeremu. Nembagamba naye kinasooka nagamba omwana alina katwoke nungi atambula bulungi alaba biri byonna byalaba ku TV. Kati jjukira ku International School of Modeling bwe mbakubira nga omwana tumwenrolinga naye buli lunaku buli lwatuuse mu practice ntuula ng'omwa kafaananya we bayita next yabalunga kati yatunulira nze bagambye next on stage ye gwe agenda. Kati gwe ng'okola sayini awo mulaga songawo tugende mwana wange obudde bwebwo weewaawo nga tukwata ekkubo nga tutandika ng'omwana akola training. Kati ne bwe twatuuka ku finals nkulaba nga interpreter nzaaliwo nga Enrica talina support nga buli omu yenna agamba oba
oyo Kigala n'avaayo naki avayo naki tatuulira kati naye bwe babuuza ansa nga ebibyo ebiri short kubanga ekibuuzo kyange nkikyusa ne kibeera short ne ansa yejja kubeera short kati sooka osimbe wakati babuuziza ekibuuzo enrika kati gwe okiwulidde kati nga ngenda nga mubuuza batubuuzaako bali bashokesinga traditional way bamubuuza enreka yogerera olugoye lwo luyambadde luvaawa nga nange ntandika nyina kyenengedde ndabira ddala nga wabba ebigezo temuli nga mubuuza nga namu interpretinga bungi ne mubuuza eri they are asking you the dress you're putting on you're putting on luvaawa where from where nateekako Western Uganda gwanga yabitege kati kyembuuzaamu awo bo bali bewali onyonyola baali like nga bamanyisa in language ndabira ddala nti osobola balimba ggwe nali sirimba wali tolimba nga kubanga twalinako ekitongole ekyajja okumuwagira that is AFIC that is parents with children with hearing impairment bajja bamanyi olulimi nga sisobola toyinza kulimba kati n'abiddamu naye pano yaliko omwami gwe bayita Joram Muzira akyasinze okutwala models wabweru kwaliko the former Miss Uganda Queen kwaliko n'omwana omulala yali avudde Canada. I think she has a very big post ne Ronnie he has a modeling agency. Gundi etandika session etandika ebibuuzo babizeemu nagenda okuwulira nga balanga omwana wange balanze asinze okusmilinga ku stage asinze okukola biti asinze mu bifaananyi ng'ambaho nze nviiriddemu awo mwana wange otandise okwekubagiza awo nga balanga Miss Confidence omwana atulaze atalinaamu kakunkuna atambudde rwani we buli omu n'akakkana mu baana banne nfuna ng'enrika yavuddeyo mu ggwanga lyonna Uganda nga yeye Miss Confidence nga bagimwambaze shaashi mpulira kati ne bagamba ne baddamu ne bagabaawo endala ne ziyita nga nze ngamba ne bwe mbeera ngenze na kino ekikulu akoze eki tagenda kugamba ne bagamba singa omwana we basobola okukwatako n'abeera ekintu kyonna mu nsi kubanga mwana muto naye yewaddeyo mu butawulira bwe okubeera n'abasigadde ne bamuweereza Miss Rising Lady kati nze nengamba n'omwana ndoza biwedde kansula omwana wange nkole ki nzire wange obwo bwenfunye mwami wange bwenfunye obukola engeri gye tukoze eki gye tutambuza ekintu yali taliiwo ng'ali Kenya kati nengamba kati ndowooza biwedde kati bwe mugamba tugende nangamba I want to see ani asinze engula eri ennene ani agitwala kati mba ndi awo nga bayita second runners up contestant number 11 ng'enrika mukufuna nengamba enkuyanja eri yonna yonna agisinza ate nga yikabadde mutawulira asinza atya naye muli ufuna okwewuunya nengamba waayi mukama weebale kati awo sitaani tutandise omukola ki omulinnyako enfeete kati nga tumaliriza ebyo baleeta n'omulala agendako nga we tutandikira abamawulire batandise omuwandiikako abaagala ki abadde wakubiri waliwo asinze gwe gusoose ogugwe naye n'abeera wakubiri naye nengamba ekyo nakyo sikirumyemu kati kino engula eno gyafunye yegenda otutambuza ensi yonna tugitegeeze mbunafe abali kiggala tusobola okubeera something big
olutandise okufuna kwegamba obwagaza ate obwensuso ne confidence gye nnina mbwenerika you can be a high profile model. Olwo ye mu mpulira yeegwe nga mutegeera kyekyaliwo yali musanyufu nnyo abantu ne bajja ne bamusitula sawa fe abanoonyereza we twatandikirawo okumumanya tubuza mwana aba medias batandise otukyalira ewaka betaaga kutegeera obulamu bwe bazadde be ebyo byonna nga baagala obimanya naye ng'ekisingira kyonna abazadde bw'ofuna omwana bw'oti sooka omukkirize mbu mukama kyakuwadde ate mwagale mulage okwagala muleme mumusosola muleke abantu bakitegeere mbuwaali eyo session ewedde kyekyaddako kati eyo bwe yaggwako nga abamawulire batandise okujja saamujjaayo eri mu modeling kubanga ffe kyatutwala nga tutunuulira ye yandibadde kariya ye muzudde omwana wawaagwa kati ne tusalawo mbu tujja mumutwala eyo apracticinge modeling. Enoleka atambudde fashion shows ezisinga zonna ze bakoze ez'abaana mu ggwanga kuno zonna abeerako azitambudde. Twatandikira ddala waliwo Kampala Kids and Teens Fashion Show ng'eri mu international schools zizokka, naye nze nabagamba mwetaaga sente meka omwana wange okutambula eyo? Mutwetaaga 10,000. Just 10,000 agenda atambule. Nembagamba wange tisiwa international. Naye sente nziyina teyandibadde na issue ya sente by the way. Nze nabagamba I need awareness. Neetaaga omwana nga abeere kyakulabirako kubanga bwe nazuula ekyo ekitone kye nembagamba nja kikozesa abeere kyakulabirako ku bazadde abasigadde mb'olina omwana bw'ati naye omwana we tomutunuulira mbu kubanga mulema omukono naye alina ekintu ekyala kyakola ki kyasobola okukola. Nembagamba ebyo mubiveeko owange mwetaaga kuli. Nenjogerako ne mwami akulira Kampala Kids Teens bamwita Hunter. Nemugamba Hunter nangamba Enoleka is a professional model. Ekintu kye baatuwa nga tuli wali okumuinterview nga balabe mbu asobola otambula kati Enoleka yavayo nga expert n'abalaga catwalk omwana byalaba ku TV nga yavaayo nabyo anti kubanga neeri mu Kids Modeling Academy and International School of Modeling bali bamutraininga so n'abalagirako bwereere ne bagamba we can't miss this chance, so they gave her platform n'atambula. Kati abo bwe yatambula ne tukolako tukoze fashion shows nyingi, charity shows ez'enjawulo. Kati Kampala Teens Fashion Show ebadde egendawo buli mwaka. Enoleka yali kwaba abakisookako era kati nabo bamwenyumirizaamu. Ayina empaka zonna ze yawangudde kakyatambula nga kyatambula teziri mu competition kubanga eri gye twakola pageant abadde akyatambuza eyo naye babadde bamudiriddeko Little Miss Uganda ba mirundi ebiri naye nga kati nga ye gwe babadde batunuulirako the outstanding queen. That's why she won that award, the most outstanding little queen in the country. Ne bamuweereza Little Miss Uganda. That is very award. Good. Kakati mu mbeera eyo award zize afuuka atya ate ambassador? Kati ambassadorship yagifuna twali awo ne tugenda ku Mama Tendo nempostinga Enoleka nembagamba she's a model, like we are sharing issues about children kati nange nensharing owange nembagamba she's deaf. Kati kwe kuva y'abakyala bali ku Mama Tendo nga who have also been designers on the fashion shows. Mama Tendo gamba zino group eziri ku Facebook. Never like in musawa nga 5 yalina 2,000 likes ku post. Kati naye nga ne bagaba naye have worked with this girl, she's good, she knows what she does. Bamuwanyi kati omukyala omukyava ngamba
I want Enrica to be introduced to a certain lady. I think you've seen Michelle Mamteka. Yeah. So Nagamba, I'm also in the same category, but I would like Enrica to meet I see. Michelle. So that's how Enrica becomes an ambassador for children with disabilities, That because is this so lady is amazing. a very good activist for them. So but they organize for her kugenda masomero okwogera eri abaana. Okay. Yafulumyeko wabweru eggwanga oba mulina we musuubira enidde okuba nga afulumako eggwanga? Enrica bwe bamunominatinga for the UN Girl Child Award, whereby she was the only ezo competition ezo awards zaliko abantu abanene ba America lolokuloto Farida nakazi bwe bantu kati naye ne bagenda mu children nabeera nominated. Netugamba, if you any people can come and look at this. I see. So we hope that Enrica will be moving out with God's grace anytime soon. Kale awo nno we tutambulidde ekyo kirungi nnyo nnyini ddala. Kyenjagala okukubuuza ggwe ng'omukyala maama we Enrica, kiki olowooza ggwe nga ggwe ky'okoze ggwe nga ggwe maama ekiyambye Enrica? Ekiyambye Enrica is support. Okwagala. Lwaki nkubuuza bwe nti gwe nga maama I'm expecting to support eno olina okubanga era ogimuwa because gwe maama we oba onfuna n'ekiki ekyenjawulo kyolaba ekisukumi kyogamba nti okusinziira bwe ntunula ku bakyala bannange oba bazadde bannange abali mu mbeera bwete baba balina abaana ab'ekikula bwe kiti nze nnyina ekyenjawulo ate kyenkoze ku mwana wange ekimututte mu maaso okumukkiriza okumukkiririzaamu n'okukkiriza. Omanyi ekisaasinze lwaki abaana abasigadde abazadde tebalina kukkiriza mbu abaana baabwe basobola okubeera ekintu kyonna. So olina okukkiriza, ekisookera ddala olina okukkiriza obulemu Mukama bw'aba atadde. Kati bw'oba obukkiriza omwana n'akulaga mulina ekitone kino kikkiririzeemu muyambe embeera yonna gwe wabino walungi kubanga embeera omwana Mukama gy'aba akoze ki gy'aba amutaddemu. Kubanga olina omulaga ekkubo n'omugamba nti oyinza obutafuna omulimu nga gwa Morris ogwa office oba guli ng'ogwange gwenkola naye nga osobola okubeerawo singa okola kino. Enrica oyo gw'olaba nga tetunaba kugenda wala. Other than that byonna ebyo mubiwulidde mbu Enrica birina naye Enrica alina brand, is an entrepreneur. Other than being herself being a brand as a supermodel, she makes Enrica liquid soap. Wow. Enrica akola bracelets ne necklaces nga ye. Kati bw'olaba nga kati ku ssomero lyabwe balina gye twandiyise art and craft, ffe twagenda ng'okunoonya papyrus ez'okujja okukola enjeyo ebintu bwe bityo naye kati bo mbu bali mu nsi gye batagenda okujja ebyo ebintu but then they have to do art and craft. So Enrica bamuyigiriza ku ssomero okusamba ekyalaani, babayigiriza okutunga babayigiriza naye kati ate ye yandaga mbu ate alina interest mu okusinga mu jewelries. Kati mu jewelry we tugenda ne tugula beads wansi mu kikubo nenzireta nenzimuwa n'azikola obwenjawulo necklaces with different designs. So those are some of the things abantu be bamulabiddeko okugamba mbu Enrica now really because of this you can get an award. Kugamba mbufunze Enrica omubeereddewo mu mbeera yonna. Onjagala we obubaka obusembayo eri abazadde naddala abo abalina abaana abaliko obulemu. Abazadde mbasaba mbeegayiridde abalinako abaana abalina obulemu tatunulira mwana wo kubanga Mukama Katonda yamukuwa nga omuntu aliko obulemu oba abadde atya. Kkiriza omwana wo nga bw'ali muwe okwagala temumusiba ku nkondo mbw ajja kubula n'omuteekako omuguwa. Ekisookera ddala waliwo amasomero ag'enjawulo kati mbw abaana bo omwana wo asobola okugenda ku ssomero n'asoma muganoonyerezeeko. Abazadde ekisingira ddala okunnyumira mulimu abalina ssente
naye nalemererwa okukkiriza kyova olaba ekintu kyensoose kukkiriza mukkirize mbu mukama katonda kino kyampadde kyaleese kati omwana alekera omuteeka mbu abagenyi tebalina omulaba n'omuteeka mu kateni waliwo abazadde abalina sente naye abagenyi bwe bajja ewaka omwana oyo aliko obulemu bamuteekeeyo tebagala abantu bamulabe tebagala abantu bakitegeere mbu omwana oyo bwe bamuzaala balinga abaafuna ekizibu abaana baffe si kizibu ate instead of okutunuulira the disability ekiga this gijjeeko teekako ability look for ability yes ku mwana wo osobole muteeka mu maaso asobole okwebeezaawo mu bulamu bw'ensi singa gwobeera toliiwo nga muzadde w'omwana weewaawo era mu bufuwe bumu nja kusaba oyongerere ddala abantu obenga obasiibula abalabi baffe aba BTV nsaba mbasiibule naye nga mbakubiriza mbu mugende muyige sign language we are fighting for inclusiveness kati singa Morris ampisa wano nga eneka singa abadde tajja nandiganya okujja mu office ya Morris kubanga office ye terina lift kati nze omwana wange aliko obulemu bw'akagaali mba mutambuza ntya so mbadde nsaba abalabi baffe all government organizations please fight for our children they can be anything and please do inclusiveness kale naye era totumiddeeko kubali abewaffe nkimanyi batulaba batumireko bantu bewoyima batumidde nnyo mu maka g'omwami Mijumbi Erwenkobe basezaala bange mwenna batumidde nnyo mbagala nnyo wamu ne ewaffe gye banzaala wa meeya Grace Mary Mugasa Kiki wamu ne baganda bange mwenna bandaba neyanzanyo neyanzege nsimire ddala akadde kompadde banaye program yaffe yonaku lwaliro bwetu bwegenze tetuyinza kubanga ate tusukawaawo nsaba mukama katonda atakuumira mpeera abatukuumire ate tusinkana olunaku olw'enkya mubeere bulungi mweraba